Ochala bo kwanjula nembaga ngakutusibwako City Bridals wabula temuswaza City Bridals basangibwa ku California Plaza okupangula omukyalo ono kuba lwe namufuna maze n'emyaka 15 nga mwetegereza naye byonna bye neetegereza bibadde birungi bibadde birungi byonna empisa nnungi bwana bamukuza bulungi okitegedde simanyi owulira twakwatagana mu mirimu tutambuza bulungi buli kimu enyabu mulina abaana bameka tulina abaana basatu munayongerayo namwongerayo balongo bebajja balongo bebajja mbalinzeko bateekawa mbalinza singa okwagala munne singa okwagala munne nziramu ani asinga okwagala munne nze ndabanga nzasinga mukabongeko ku lwekyo bagira tuliawo ng'omuvuga akakodya ako wakajewa akomuvuga ffe twevuga ne mu mbeera eza bulijjo nze fenofeno ekitukoledde amawulire abatumanyi bo gye tubeera bamanyiamu n'ovuga nzemuvugamu wetewetwakikola owulira otya nga bakuvuga naddala ng'olwaleera tempulidde bulungi nnyo avuze bulungi anvuze bulungi nnyo kuba bulabodda wetuyita omugolo omukyala yavuga omugolo omukyala nga mpulira essanyu nga mba weefingirako ebalekusiimakyuka yagala owereza omwami wanyabu tebyansala ekiki tebyansala ki ekyamazima tebyansala kekokokka oyagala muyimbiramuko layini emu layini emu yokka emu yokka kale bakuyimbira omusajja omutuufu buli omu amunoonya naye okumufuna banange si kyangu tinjagala omusajja bwati munene nga muwangu akukamala akalala ngenda kakuba wali sawa nawe muwereze yakayimba alese nno akake kanene tulinza akaku bana ayimba ki malokalowoza kasasha brightonkankayimbemukatono solaki okukufuna omukwano gondaga sirina kinjula osanga kukwatanga gilasi kale mukwano etova ku delta tv kikole mukwagala nnyo abagole baffe noza ebiwaddeyo byo mbadde mwagala okwogera waliyo ekirala kye mbadde mwagala okwogera njagala okwebaza metroni wange oyo akoze kyamaanyi nnyo njagala okwebaza omukyala leticia nabatanzi njagala okwebaza mikwano gy'omwami wange nebaza baganda bange buli alina kyatodde ku mukolo guno musabira mikisa mukama ayongere okugizaawo obubaka bwange n'okusabira bakadde bange abanteeka ku nsi yadde siri nabo wano mukama yongero bawumuza mirembe yonna gye ndi wano lwakuba bo era nkijjukira ekyo mukama abawumuze mirembe omwami edward mutumba n'omukyala nambiru costa n'omuko w'ensonga william sekweyama mukama abawumuze mirembe kyekyokka sharita naye nga weebale bangi baswadde ebyakatonda byategeka tewabeerawo abikyusa olulenzi lwange lwasiimanze babiveeko abadde alina byagezaako byonna anjagale bwagazi tayikyalina kyakola anjagale bwagazi
ani ze mchala luzige omu bwat alabanda luzige omu bwat ah mpozi zono nyongera mukakasa bukakasa tinja kumwagala era najja kwa mchala wango omu bwati gabo achogedde ilijo chogedde siulira nga kumusajja achogera ntiyo ne mchala wango omu bwati kwaso so cho ono ye wango omu bwati kituka enyabo baba ya besudia abawedde baba ya chogedde baba begumia bwegumia naye nga tewali kabaleta olingo manene That's about big size. Mukade chabaka delta TV kole tu chanyu mu mukolo guno mulunji bananga uchala yogedde bulunji omwami yogedde chabaka delta TV kole nkwagala nyo mkwano katongero kunyumira omukolo achikutemu Tuibaza mwaka matukumyeo kumpeo Kukeya umulangira jalina Watu ya mwaka watakumpa la mpula nikalivu Mukirizeje mutala wanze balavira yo Era mchisina chino umulangira Afunye echo kunywa agena kunywesa Uchebe iche Neeze chente kezo mwano mwrenzoyo Joseph Alagenyo mkwano gilade siku wanga Ateye omurugu wa alalavu ajiraga chiwempe Watu Ati ne wazimba kalina ate vula mwe chiwempe Wechili Mwongele wamba
Kasera kano mkwano kukama tukenda kubiranga tukenda mbulango tukama anti programu ya fe esa wesoka ewede tuwelewa kubiranga tuwelewa kubiranga City Bridals ku California Plaza eduka number IF amaduka gali abili IF07 ne 08. Aina gowns the changing dresses ebyo mulembe ati wabiro nonya gomesi saluni kola kubagole kusume sabani mvili na bulichimu echukua takana kubiemi kolo nukusume mvili za abulijo oja kusharitas bride world waliye kumkumarudu wakuma izimibajita sal complex unumala neogenda kumalakai ecology okola wedding reception yo over party over kulia kubola mu Malakai Ecology ya Kabinyo katika ne mbulango wetu komao tugenda fena MPG Mpanga. Ochala bo kwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals wabula temuswaza City Bridals basangibwa California Plaza.